Kyali bange nga baabo banandaba batya ddala ng'ennuma nga najooga atandaba nusu lukaaga lwe nnyina mu nsawo njagala ekyokunywa njagala ekyokulya bandabe batya nga nsaba kukomanda ebitaano mbatandike ntya nti nze njagala kakomando nga nabalagirangako wano naye sirina kyakola kangende. Ono agwo agenda nedda ssebo, onzibye, onzibye, sijja kubi, onzibye. Zanya bigemu byo, onzibye. Twala, twala eri ozanye nenzanya n'onziba. Tozibye, tozibye, onzibye, onzibye, atwala eri. Ha, naye mwana walaba otya Man U ku mutindo abaana gwe baleseza season? Ha, ekikopo kyaffe. Atwala eri, just mwakawangulayo omupiira gumu naye mwogera oba ba Man U mwabaaki? Wa gwe kati ssebo, kati gwe owulira obujja olw'okuba Arsenal bagikubye, temulina kye musobola. Mwana, ekikomando kyange kirwana kyekiganye, nabagambye eddenjala ennuma. Leeta, leeta eno yanguwa. Ah! Yannumye dda muganda wange, mbeera eno kulisa n'akakomando. Guys, kyeki? Mbeera ki? Muli kiriya? Tuli kiriya nnyo. Kiki mumbuzeeko nnyo nammwe mulimba? Awo obuze. Eh? Olina kako lo owa chapati, nsalira akakomando ka kidaawo, yanguyizaako mwana, siri bulungi. Endoza gyobeera okikuba. Ah, kikuba naawe. Kyedomoli. Kyekigenda. Watandika ddi okulya akakomando, muganda wange? Naye bino bya bulijjo. Nga wali weyisa mu ngeri ya kiroodi, ngaolinga gamuno toyiddamu kulya kakomando. Sente zaggwawo, muganda wange, mbulira. Sente wezirinze, sente zenzigwako. Wama edi. Eh? Kyogereko, kyedomodde nga yali yeyisa ngeri ya kiroodi ng'abakyala abaana ba bbeeyi, naye kati alina kikomando kya 500. Omusajja oyo ate amulaba wano nga yatulinnya ku mutwe nga yaliko atuyisaako bisitaagala nakumanya. Nedda, just nafunamu obuzibuzibu. Eh. Naye nga kijja kuggwa, buli kimu kijja tereera kidde mu ndomo yakyo. Eh, gwe nga munyumiddwa kantu. Kyedomodde. Eh? Oyo si Jacki? Aliwo. Mwakomawa oyo? Eh? Saagala. Kikinga omudduka, toyagala akulabe nga wetuwaniranga mwana oyo. Kiki kyekyabaawo? Kyogereko. Ye mmwe mumbeeredde ki? Temuŋŋamba gasiya wammwe, saagala kumanya. Teri kalungi ke nafuna mu mwana oyo okuva lunamusinkana. Buli kimu ekyange kyakyankalana. Mundeke, saagala nakuddamu mwesembereza. Leka naawe. Tunyume emboozi ndala, ebyo tubiveeko. Gwe yali atuwanira nti kofunye omwana oyo buli kimu ekityo kiteredde. Kati Ah. ogamba otya nti tolina kalungi ke wamufunamu? Ebyo nabyogera nga tannatandika kunsaba bya bbeeyi. Mwana muwala oyo alina appetite. Kale no appetite yabeere nga yoyo ebintu ebya layisi. Omwana asaba bintu bya bbeeyi, chips, chicken. Ah, ah. Saagala kumanya, namuta namwesonyiwa. Kati kambuuze, wagwamu kyova oli akakomando? Nze mwendi just okyusaamu okyusa mu mbeera, naye omwana oyo tomuŋŋamba, saagala muwuliza. Ensi nzibu. Otuwanira naye wali walonda ekyana bakiririra kujja nga okyetegereza. Netegereza biki? Nawe nkugamba omwana namugoba dda, oŋŋamba mwetegereze. Kikyo omwana laba eggaali. Saagala. Eyo gaali Temuŋŋamba. mpya. Temuyina kyemulinza kunkakasa kubanga limaze, naye nze namukuwa dda. Layira. Omwana asaba ebintu ebyebbeeyi. Soko jola, soko jola yo wali. Laba eggaali. So emyego wali mu nsonda awo. Yakyuka, yakyuka, anyirira bitya. Mwewanikawanika nnyo Omwana ku oba ava kirabe. bweru simanyi nakuma. Omwana anyirira. Oli serious? Mama, mama. Webuuze. Genda olabe. Awo. Mu nsonda. Genda awo. Ono si kyedomodde, takyankwata amasimu gange, yaŋŋamba yagenda bweru.